Butereevu kansuubira nti buli kimu kikyatambulira ddala bulungi. Nkomyewo okubeera ng'ate nnyongera okubatuusaako updates yeese. Naye nga si byangu n'akamu n'ak'eddagala amawulire tukyali ate ku ga Asia we twogerera nga ye mugenzi. Bigambo bingi nnyo bitandise okutambula oluvannyuma lw'omukyala ono okufa. Era bangi batandise okugamba nti omukyala ono baamuwadde butwa. Jjukira ensonga eyamuviiriddeko embeera okwonooneka. Yalubuto amaze ebbanga ng'akaaba olubuto agamba bannanga olubuto olunnuma era n'agenda ne bamulongoosa. Wabula mukudde engulu nga operation ewedde bulungi n'atandika okulwana n'oluvannyuma wayiseewo essaawa mbale bw'atyo n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Kati n'abantu batandise okugamba nti Asia ono munnange baamuwadde butwa. Era nga mu bino n'abantu be bennyininnyini baabyogeddeyogedde dda taata we yagambye nti muwala we ono munnange baamuwadde butwa ssakate n'abantu b'oku kyalo. Wabula tubadde tukyali awo ne wabeerawo ate omuvubuka omu avuddeyo nga yagamba nti neiba wa Asia era ng'awanda muliro ng'anenya SB4 okufa obufi. Ye nga mu bigambo bye ngenda kuba mukulekerakawo mu Katambi naye agamba mbu embeera nga tennasajjuka nnyo eya Asia bw'atyo yakubira SB4 nga Asia kwegamba embeera kale nga tennaba kubeera mbi nnyo nnyo kutuuka kumuddusa ku kitanda bwe yakwata essimu n'akubira SB4. Wabula SB4 mbu n'amugamba ye talina bulungi budde bagira bagumiikiriza kugamba bingi nnyawo mbu bye yayogera ye okusinziiranga ku muvubuka gwe ngenda okulekerawo ate awo mu Katambi ogende maaso n'okubira ng'ate omwewulirako yavuddeyo butereevu ng'asonga olunwe mu SB4 kwegamba yogedde bingi nnyo bingi ddala ngenda kuba mukulekera kaawo ne mama Fina mukazi watu avuddeyo ng'amaziga gamuyitamu bambi ng'embeera gy'alimu alaga mwennyamivu alaga munnange ekyatuuseewo mu butuufu si byangu n'akamu n'ak'eddagala. Ngenda kuba nkulekerako obutambi obwo bwonna ogende maaso n'okubira ng'ate obwekkaanya n'ekyala kye ngenda okusaba nti bannange mu kaseera kano tumanyi bingi nnyo bigenda okwogerwa abantu bangi nnyo bagenda ku coming up ne bi stories ate Asia yakoze bw'ati waliwo gwe nawuliddeko ng'agamba mbu Asia we yafiiridde yabadde lubuto ne ŋŋamba bannange ate biki bino kwegamba bigambo bingi nnyo bitandise okubeera ng'ate byogerwa okunenya n'okunenya oli wabula ffenna tulina okikkiriza nti Katonda yagaba obulamu ate yabuggyawo yeesi we baamuwadde butwa. Munnange ye nayinne yakikoze naye olunaku lwe lujja we baate baabumuwadde then ate tulekerawo okuwaayiriza naye okusinziira ku famire ye webanga famire ye nnyininnyini yekyogedde balabika balina ensonga kwe bavudde okubeera ng'ate bakola ki boogera ebintu ebifaanaganako webityo. Ngenda kuba nkusibula essaawa eno yennyini toseetuka ngenda kuba ate enkomawo ne updates endala. Goodbye for now. Kannyongereko ne kino okusookera ddala ngenda okunyigira omwami SB4 sikirumamu SB4 ngenda sooka okukunyigira omukyalo n'Asia bwalwala ndi neiba wa Asia basemo ne banyabo saba mumpulirize bulungi ndi neiba wa Asia nze kennyini nakwata oyo mukyala omugenzi kati Asia ne mubuuza ng'akyali mu mbeera kuba yali asesema gaddukanye manju ng'asesema biki nangamba ndi bubi nangamba ndi bubi ne musabe namba ya SB4 lwamu kubira gamba nze gwe simanyi tamala gankubira simu bwati bwe yanziramu nekwata esimu ye nezijamu enamba ya mama we nsaba mumpulirize bulungi bwe najjamu enamba ya mama we ne mukubira era ye mama we yadduka misinde paka bwe yatuuka wakati tukwata Asia nze ne mama we ne banneiba abalala mikwano gyange ne ginnyambako ne tumuddusaawa mu ddwaliro twaddamu ku SB4 nagamba ne mumulowooza omutabaako ne byakola omutabaako ne byakola munkubira sitesitoni nekinyiziza nnyo obudde buno okuva nga yegwe ate obudde buno asoose okukola vidiyo ng'obika SB4 onyiziza nnyo esi mu bukya era be naye nawo bantu bazaayi bembuuza mbabuuza naye Asia sawa zigenda kuwera ttaano mbu Asia mulwadde ne bagamba bulijjo nga bakubira nga bakusumbwa bwe batyo SB4 ankubira ku makya aŋŋamba mami Asia mulwadde sawanganye aŋŋana ebijulidde tumutwala mulago infact baamukubira batuuse mulago ngenda okubira Asia ng'ekyenda kyayabise kyabise nti Asia agenda mufiira
Hasi agenda mfeta. Asa wakati. Chitone nyo bechinene nyo. Muteke wana akakadde kabere. Mumbidizi wekati. Basabo neba nyabu. Narwao kuweleza akakadde. Kwa naini na ngandi wala ngatendi bizi. Ngatamu kubila SB4. Okumunga nti. Baso nzeo. Ngate wali wademi tuwa alejo. Sejo mu Amerika. Ija Uganda. Jingamba SB4 manyi. Sente zizo. Samu wezano kakati. Na muwe sede mga sente zizo. Saga la kuhila antiasi ya inachami singa mbulamu. Zino akakade bakateke wano. Zino zibeire wano. Zino zibeire wano. Zino zibeire wano. Tutaize. Mwana anga kubila ngambo manyi mami ndi. Asi ya wamulongo sisa. Na yeste tumanyi. Tugumi ikirizi bakuma saa kuminabili, saa wemo, saa bili, saa satu, saa wanya. Loga nti watada angulumu saa wemo, tumongere yu. Esi bifa angulangati, asi ya zi.